enkalu ku kifo awokuteeka kasasiro zeeyongedde oluvannyuma lw'abakulembeze ab'emikono n'enkumba mu n'ebitundu eby'Entebbe mu disitulikiti eyewakisa okugaana enteekateeka ey'okuywayo kasasiro nga batya nti enjega eyagudde ekiteezi nabo eyinza okubatuukako. Ku lunaku olw'omukaaga olwa ssabbiiti ewedde Uganda yakeeredde mu ntiisa ey'amaanyi olw'okubumbulukuka kwa kasasiro eyasaanyizzaawo abantu nga bakazuulayo emirambo egisukka 20 n'abawerako enju zaabwe ne zoonoonebwa. Gavumenti ya Uganda yasazeewo nti mu kiseera kino nga ekifo mwabadde wateekebwa kasasiro eky'ekiteezi nga kijjudde kasasiro agenda kuteekebwa enkumba Katabi mu disitulikiti y'Ewakiso okutuusa nga enteekateeka ez'okumutwala eddundu mukono nga ziwedde bulungi. Obwakabaka bwa Buganda buwadde gavumenti ya Uganda amagezi ng'eyita mu kitongole ekya Cases nti akaseera katuuse gavumenti efune ebyuma ebisobola okwokya kasasiro eggwanga liwone ebizibu nga bino ebyaguddewo. Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga agambye nti gavumenti ya Uganda erina okulowooza ku kugula ebyuma bino bave mu kutuuma kasasiro mu bitundu. Mu nsi zonna ezirina ebibuga ebinene kasasiro afunirwa ekyuma ekimwokya, kubanga kasasiro kumpi asukka ne ku mmere gye tulya. Buli lunaku wabaawo kasasiro afuluma mu buli maka, kasasiro afuluma mungi nnyo. Kyetaagisa ekyuma ekimwokya era bamukolamu n'amasannyalaze. Kasasiro ekyuma ekyo kimwawula n'okumwawula. Waliwo kasasiro nakavundira ow'ebintu ng'ebiwata oba ssaaniiko ebivunda, waliwo kasasiro ow'ebiveera atekebwa yekka nazibwayo naso nebisaanuusibwa, ate waliwo ne kasasiro ow'ebintu ng'ebyuma oba ebirawuli. Ekyuma ekyo kisobola okwawula mu kasasiro oyo era kiba kiwonya ne naffe ffenna ekivundu, enswera n'endwadde eziba mu kasasiro ono gwe batuuma obutuumi nga basuubira nti ajja kunyigirizibwa avunde. Awo nno enteekateeka eyo esaana ekolebwe ab'olukiiko olufuga ekibuga KCCA ne gavumenti, era newalayo najo banaagenda gwe bataakola enteekateeka eyo oluvannyuma ekizibu ekijja kujja. Naye tusaasidde nnyo abantu baffe abaafudde, tusaba Mukama abagumye n'abagenzi abalamuze kisa. Amyuka ssenkulu w'ekitongole ekya KCCA Engineer David Luyimbazi agambye nti basazeewo bagirenga kasasiro bamuyiwa enkumba mu town council y'e Katabi mu district y'Ewakisonga bwe beetegereza embeera. Kozi kati wategeseewo ne tenti y'abantu 10 awo bwe tugenda okulaba nga tulabirira, tubawa emmere era n'amazzi ge banaabisa. Era okusaawa nnyo Prime Minister agenda kubeerawo, agenda kuba ng'ayanukula eggwanga ku kyetugenda mu maaso. Tugenda okuddako agenda kubeera kiteezi ku police post. Of course committee weeri ekola, of course waliwo office of the prime minister nga yeridinga, KCCA minister of works, minister of disaster preparedness under office of the prime minister. Wabula nnyini ntebe wa Katabi Town Council Mayor Ronald Kalema Basamulekere agambye nti ekifo mwe bayiwa kasasiro kifunda nga tekisobola kumalawo kasasiro akunganyizibwa okuva mu Kampala Mukono n'Ewakiso nga yenna tayinza ate kutwalibwa eyo. Kalema Basamulekere agambye nti bayise olukiiko olw'amangu olunaku olwaleero bongere okwetegereza ensonga ya kasasiro eno ate cases ego yagala okutwala ewaabwe. Tetugenda kukkiriza kasasiro we Kampala kujja ntebe kubanga era abaddajja nga bamuleeta mu bubbanga, tuyomba nabo naye nga tebakkiriza kanso naye kya ntebe munisipaliti. Ate n'entebe munisipaliti tugyesibyeko ebbanga lyonna tukole mu meranda mu understanding eganye etubuzaabuza bubuzaabuza. Kati nze nfuna pressure ng'omukulembeze wa Katabi, kasasiro ajjudde abantu abalinaanyewo bonna bawulina ekivundu ky'amaanyi. Buli ntebe lw'enjagala ekiliininge mala kukwogera kyokka ate yo ntebe yapangisa erina abantu be yapangisayo bba abajjamu obujja ssente basolooza buli motoka eyingirawo. Kati bwe batunuulira income naye tebatunuulira health y'abantu. Aba abakasasiro basimba layini n'osanga abantu abagenda mu maka gaabwe tebalina bye bayita. So tetugenda kukkiriza era olwaleero njagala kugenda kulaba ttiimu yange okulaba engeri gye tukisalira amagezi. Ab'e Kampala bandibadde banoonya ekifo ekirala. First of all, kino ekifo kitono nnyo. There are only 14 acres ate nga nazo zijjudde. Ebyo nga bikyali awo ye minisita avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Ajati Nabbengo Minsa Kabanda agambye nti olwaleero KCCA eyisa olukiiko olw'amangu erabe kasasiro ow'e Kampala yenna engeri gy'agenda okutwalibwamu ne gy'anaatwalibwa awatuufu. Olwaleero tugenda kutuula mu lukiiko nga KCCA
nama kungu wa KCC mwuru uchuko ule mpisewe nkugamba inga nchiki ndarajiziri wachi nchipitiri mune prime minister tuchiri mune wa disaster preparedness mune minister wa work nama utawala vangi na inga nze mpisewe uchuko ule wa KCC utule tulave tuongero kubaganya viroza kugira kutawala kasasiro umu Kampala atese nyaga lukubu ulira kusisese kama kisa watibari wayo wabula nabi wa shito jivari wa nabi mkono jivari wa kutu nyokunu nyokunye tenda ukulava wawo tugendo kuyo wakasasiro Hajati Nabengo Minsa Kabanda akakasizza nti akakiiko akasiddwawo okuwandiika abantu bonna President beyagambye okuliyirira nti kagenda mu maaso n'ogwako nga batunuulira abantu bennyini abatuufu. Okuva gye twateesezza nti bagenda kuwandiika abantu bonna abali affected abafiiriddwa abantu President beyagambye okuwaayo ka ssente 1.5 million naye abakoseddwa balina k'ebiwundu na buli kimu bafuna akakadde ezo kutambula kutya agenda maaso okulaba dda tufuna abantu abo bennyini ababadde mu kifo ekyo ekyokubiri era okuggyamu abantu kukyagenda maaso okutinkula kukyasiira mu maaso miti ege eziri ezongera okweradda ti muli mutunula yasigaddeyo obwaziridde eggulu ng'abantu bali 20 Wabula ye omulodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongo Elias Lukwago asabye saba minister agenda okugenda ekitezi enkya ya leero okulambula ekifo waagudde enjege eno yewale nti obutalambika bulungi gavumenti kyegenda kukolera nsonga ya kasasiro ng'abakulembeze ba Kampala bwe bazze balambika. Yalagira abantu abo okusengawo olwaleero ekiseera si kyakunoonyereza lwaki basengawo basengawo ddi ani yabalagira okusengawo olwaleero tuli kutaasa bulamu bw'abantu n'embeera gye balimu tumusuubira n'okutuusa kati emmere tena gyewa kiso okulaba nti abantu babeera bulungi tenti ezazze mutono nnyo gundi Red Cross eyabutuwadde gavumenti yalibatugamba alirya naba baleeta gundi tebazireeta tenti balina okuleeta amazzi emmere ebyokwebika na buli kimu byonna tebabireeta nabbanja tumusuubira nga jjaka akaseera kano ebyo bisooke bikwatibweko n'abantu babeerawo batya n'okutaasa obulamu bwabwe ate ekirala kino ekyokuyiwa kasasiro we tulina omuteeka ekyo kyonna buvunaanyizibwa bwa gavumenti eno. Yo embeera ekyali ya bunkenke bwennyini na kiyongobero mu bitundu eby'ekiteezi kasasiro gye yattidde abantu abasukka 20 era ng'abatuuze beemulugunya ku muwendo gw'abantu baabwe be bateebereza nti nabo baafudde nga gweyongera okulinnya nga be batalaba be bangi n'abakubirwa ssimu nga teziriiko nga nabo bawera. Omusasi waffe John Musisi ali kiteezi n'ebisingawo. Abakulembeze b'omu kitundu abogeddeko ne CBS FM radio y'obujajja nga beemulugunya olw'abantu baabwe abangi bye batalabako era nga bateeberezebwa okubanga be bamu ku baafiriddemu kasasiro ono kubanga baabadde mu maka gaabwe kasasiro we yakulugukidde. Abakulembeze bagamba abantu bano bakawandiikako basoba mu 40 newankubadde nga alipoota ya poliisi envannyuma eraga abaakafa bali 21 era abatuuze bagamba oba abakulembeze bagamba nti abatuuze bano bali ku bunkenke batalabangako ng'ate n'abalala bakyasobeddwa waje bagenda okuziika abantu baabwe kubanga bangi tebannaba na kubajjayo mu limbo gye batwaliddwa. Families is complaining nti abantu baabwe bafudde nyingi naye ate abantu abaakaggibwayo batono so far kakati by yesterday twabadde tulina abaki abafu oba mbayite bafu oba something like that yes 21 betwakafuna naye so far abantu abakiriminga nti nno balina abantu baabwe abafudde bali 42 so far bebakatweyanjulira mu office. Amanya nze Kayembasane nze w'ebyobulamu mu kitundu kino abantu balaajana abamu abaafiiriddwa abantu baabwe tukyali mu dilema baraziikiddwa batya ababalabye ate n'abalala bangi nga bakyamyesenga. Okutwaliza awamu obunkenke bwo bukyali bw'amaanyi nnyo mu kitundu kino era ebimotoka biweti ebikyali bingi okwekebakebeddimu ly'okuzikula kasasiro n'okulaba wakyaliyo abakyasigaliddeyo wansi eyo so nga abakulembeze
abakulembeze b'ekitundu ne bannamawulire bagobeddwa ewantu wali mu kuyiikulirwa mu kifo ekyo ne tusindikibwa eno waggulu okubaako weema we tutuula okulinda batuwulire ebivuddeyo lwakinanamunana kutunzemunana CBS FM Radio Lwasa Mayinja Munanda gwe Musisi John. Baba kozi mu kampuni ezimu eziyola kasasiro mu Kampala omuline ya nabugaba joint venture bagamba nti naku bilizo kakiteezeza amazenga abutikidde abantu ensonga ya kasasiro efuuse enzibu ddala naye nga tebagenda ate kukkiriza kibuga kukyafuwala na kuwunya. Sonko Abu akulira ebya project munnakivubo Abdiru joint venture agambye nti kakano basanze okusoomwezebwa okukunganya kasasiro mu kiseera kino. Embeera mu kaseera kano tubali tukezezaako okulaba nti tugikwata era nga twafunye alternative sites tusobola okuteeka ebisaaniiko tusibwetereza ekiteezi kibi nnyo abantu baffe bonna baafiiriddeyo era bannakampala mbagumya ndowooza mulaba embeera tenna batuva mu ngalo ekivuga kikyali kiyonjo ngaera bwe kyabadde tugezaako nnyo kyonna ekisoboka okulaba nti tubayonja tugenda kukola kyonna ekyetaagisa okulaba nti embeera eitereera era embeera nammwe mugirabyeko wali kyonna kyakyuseeko ekibuga kikyali kiyonjo nga bwe kyabadde. Akasasiro tubadde tubiyiwa mu bifo eby'enjawulo tuyinawo entebe twabadde twatandikawo ebyaffe ebya recycling newaffe tudaivasingayo ko ebitono ennyo kubanga olwedde ffe tubadde tuyina kyetubikolamu naye as of now tubadde tuyiwako entebe nga batubudamizzaako. Ye Abdallah Kiwanuka Kayongo mulima mayuni nga mubaka wa parliament ya Mukono North ngeno yesangibwa ekifo kyeddundu ewagulibwa oluvannyuma lw'okutegeera nti kiteezi ajjudde batere batandika okuyiwayo kasasiro agambye nti bote bagenda kukkiriza kasasiro kutwalibwa Mukono. Za abe Mukono tetugenda kukkiriza kujja kasasiro kiteezi kumuleeta Mukono eddundu kimanyi bulungi nti emyaka 10 emabega KCCA yabula ettaka eddundu naye tebaatutegeezaako nti ekigendererwa kyabwe kyali kyakuleeta kasasiro. Ekifo ekyo was purely gazetted as a residential area tebakituusangako kino kyakudampingamu kasasiro ne Mukono district tebawangako layisi oba permission kujja kutandika kuyiwaawo kasasiro. Tetuli ready katugenda kuba tuva mu mbeera ey'ekiteezi ate embeera y'emwedde eddundu sonawe ensonga eyo tetugenda kukkiriza mmotoka yonna kusala lwakyali kuyingira Mukono mwereeta kasasiro. Yo ya face ya Kaliso Liso wa government yenyinyitizo okunoonyereza okwagiragiddwa President Yoweri Kaguta Museveni tibuhabula olunaku lw'eggulo okuzuula obanga waliwo obulagajjavu kwabo abavunaanyizibwa ku mbeera nga kye kyaviiriddeko enjegeeno okugwawo. Ali mu nneera nga Ssekamwa ya face ya Kaliso Liso wa government agambye nti oluvannyuma lw'abakozi ba KCCA abamadaala aga wansi okukola statement olunaku lw'eggulo okunoonyereza kwolekedde kati eri abanene mu kitongole kino n'abantu abalala abalina akakwate ku nsonga z'ekiteezi. Okunoonyereza kwatandise jjo era twatandise nga tufunye statement kuva ku ba officials ba KCCA era n'abatuuze kutubuulira ekyabaddewo era katugenda kweyongera mu maaso n'okulaba ebyali bikwatagana ku by'abantu aba KCCA kati bali bakozi bali ku ekiteezi of course balina aba bosses baabwe balina abantu abalala bangi so bonna tugenda kufuka obudde tugenda okwogera nabo batubuulire ekibaddewo. Ripoti tugenda gikolako mu bwangu kubanga nga bw'omanyi nti ebintu ebyabaddewo si bye birina okubeerawo kati tugenda kuteekamu abantu bangi tugenda bateekako tulabe nti okunoonyereza kugwa mangu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tanyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyo akutusiba kunena habo mouthwash ly'eddagala ettuufu yenneegakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne langi wa Globo aleetawo enjawulo ku bisenge. Weefunire langi ya Globo ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Omuntu yenna asobola okuddukira mu kkooti okusaba olusa okulabirira emmaali ya muganda we singa abanga agudde eddalu nga munnamateeka Abdunnuru Kinene bw'annyonnyola. Section 60 akatundu namba 3 aka Mental Health Act 2019 singa omuntu yenna
nga wa luganda lu nga afunye ekikyamu ku mutwe oba nga agudde ddalu nga olaba tasobola kulabirira bintu bye bulungi nga abitunda layisi oba nga abitunda emiwendo egitali mituufu naye ng'oyina obukakafu obulaga nti agudde ddalu okugeza ebbaluwa okuva ebutabika oli wa ddembe ogenda mu kkooti ne weekubira enduulu kkooti n'ekukkiriza okulabirira ebintu bye okutuusa bwadda mu mbeera ez'obuntu. Nga Uganda yeeyunze ku nsi yonna olwaleero okukuza olunaku olw'abavubuka, abamu ku bavubuka naddala abakulembeze si bamativu olw'omuwendo omunene ogw'abavubuka mu Uganda abatalina bukuumi ku ttaka ekiviiriddeko bangi okulemererwa okwekulaakulanya. Emikolo gy'okukuza olunaku lw'abavubuka gitegekeddwa mu bitundu by'e Soroti ku ttendekero ly'abasomesa erya Soroti ko PTC nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni asuubirwa okuba omugenyi omukulu. Abavubuka abakunganidde Soroti bagamba nti yadde nga gavumenti egezezzaako okuyamba abavubuka mu nteekateeka ez'enjawulo kyokka bagamba nti abavubuka bangi tezibaganyudde kubanga bangi tebalina ttaka kwe bakolera. Nze Kibuka Mokidadi, kansala w'abavubuka wa disitulikiti y'Okomansimbi. Abavubuka abaffe okusingira ddala mu byalo eyo balina obuzibu bw'ebyenfuna okuba nti tebalina bulungi ssente zitandikawo mirimu. Ekirala tebalina ttaka, ettaka erisinga liriko bantu bakulu ate nga n'okulifuna n'alifunye kiba kizibu nnyo okulikuuma. Kana ku ttaka abavubuka basinga okunyigirizibwa n'abakyala kwegamba tetuna sekyuyite ku ttaka ate nga ettaka kukolewo emirimu. Minista owabavubuka n'abaana Bala Mubalugahara Atenyi asinzidde mu bitundu by'e Soroti n'agamba nti gavumenti era eteredde abavubuka enteekateeka ez'okwekulaakulanya n'agamba nti enteekateeka ez'okujaguza olunaku lw'abavubuka mu kiseera kino ziwedde nga ziggiddwako engalo. Esoroti tugenda kwogera ku biki bye tukoze omwaka oguyise bye tukoledde abavubuka ne biki bye tugenda obakolera guno omwaka oguddako. So focus yaffe egenda kubeera ku skilling ne equipping ne financing bye tusikirinze okufuna capital batandika okukola. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Rwenzori Minowota. Geefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori, kampuni ya Coca-Cola. Omusawo Nabirye Josephine annyonnyola ebiremesa bamaama okuyonsa abaana. Katugambe omukyala amaze okuzaala naye n'abeera nga afunye embeera nga teyeewulira bulungi tasobola kuyonsa mwana. Katugambe avuddemu omusaayi mungi nnyo oba atuuse wano nga bamulongoosezza n'abaana eyulise abaali mu bulumi bungi nnyo. Kati abamu amabeere gaabwe gaba nga tegaliiko nyanto nga tekyalabirwawo mwantinente okubeera nti tuyamba omukyala oyo okubeera ng'asikayo ennyando. Abamu ne baba nga baalina ebirwadde ebitasobola kufuna bujjanjabi ng'ali mu antineto. Entiisa egudde mu kabuga k'Empigi mu kibuga ky'Empigi mu disitulikiti y'Empigi omusajja bw'afumise mukoddomi we ekiso n'amutta olw'ensonga ezitannategeerekeka bulungi. Omusasi waffe Patrick Serugo y'abirina. Ettemu eryo ligudde ku kyalo Katwe mu waadi ye Mawonve Empigi Town Council. Omusajja ategeerekese nga yenza ibosiko wa myaka 3 bwase mukoddomi we Ntakisa Jackson wa myaka 3-5 oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya. Bano ababiri nti bava mu disitulikiti y'Ekisoro emyaka ng'ena emabega nti era bulijjo babadde basula muzigo gw'ennyumba gwe gumu okutuusa gye buvuddeko emabega. Ntakisa Jackson bwe yagenda Ekisoro n'aleeta mwannyina n'amuwa mukwano gw'oyo Nzai Bosco nti era okuva olwo bayawula ennyumba mwe basula naye ng'emizigo gyabwe gibadde giriraaniganye. Kyokka balirwana b'abasajja abo boogeddeko ne CBS bategeeza nti abasajja abo baafuna obutakkaanya gye buvuddeko nti era bazze bayombayomba kyokka nga mu kuyomba bano balirwana babadde tebategeera lulimi lw'abali be boogera. Balirwana bagasseeko nti ababiri abo baayombye ekiro ku ssaawa nga 3 n'ekyaddiridde kulwana babadde bamuddusa mu ddwaliro n'akutuka n'afa. Nzai Bosco ne mukyala we beemuludde ne badduka. Omukiise wa Town Council Empigi ku kikwa disitulikiti Empigi nga ye Bukenya Musa asabye Baland Road bulijjo okutegeeza ku b'obukiiko buli mupangisa gwe bafuna kulwa CBS.
Olukiiko oluddukanya ttiimu y'essaza Mawokota lufuumudde abadde omutendesi owa ttiimu eyo Steven Boogere oluvannyuma lw'okulemererwa okulinnyisa omutindo gwa ttiimu eno mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno. Mawokota okugoba Steven Boogere kivudde ku mutindo ogw'ekibogwe, ttiimu eno gweyongedde okwolesa nga yagwolesezza noona ku lweggulo Busujju bwe yagirumbye omwayo mu kisaawe Buwama n'egikubirayo ggoolo emu ku kiiso ky'engege. Mawokota mu kiseera kino ayina obubonero mukaaga mu kibinja Masengere mweri, yakawangula omupiira gumu gwokka bwe guti mu kibinja kino nga yakuba Sese ggoolo emu ku kiiso ky'embuzi. Mawokota yaggulawo nakukola maliri ne Buvumanga ku mulundi ogwo Mpawo yayita na Mutebi, era n'ekola amaliri ne Busiro nga buli omu yateeba munne ggoolo emu, so nga yakubwa Kabula ggoolo emu ku bwereere ate n'egwa maliri ne Busujju nga ku olwo Mpawo yayina Mutebi e Kakindu. Okusinziira ku ttiimu manejo wa ttiimu ya Mawokota munnamateeka Dennis Bugaya, Steven Boogere agobeddwa n'abamyuka be bonna era mu kiseera kitono ddala bagenda kulangirira omutendesi omuggya. Mu kibinja omuli Mawokota ekya Masengere, abaana ba Lumama ab'e Kabula be bakikulembedde nga balina obubonero 13, batabani ba Kasujju ab'e Busujju bali mu kyakubiri n'obubonero 12, abaana ba Mbuubi e Buvuma be bali mu kyokusatu n'obubonero 7, olwo batabani ba Kayima e Mawokota ne babeera mu kyokuna n'obubonero 6, abaana ba Ssebwana e Busiro bali mu kyakutaano n'obubonero 5, ate nga batabani ba Kweba Abasese be bakobedde n'obubonero 3. Mu mpaka z'omwaka ogwedde Mawokota yakwata ekifo kyakusatu ng'etendekebwa Steven Malinga, nga Mawokota yakawangula empaka z'amasaza emirundi esatu, yaziwangula mu 2015 n'eziddamu mu 2017 ate era n'eziwangula mu 2013. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe ezaawano. Bisamiraki emmandwa ya Nnende bwe yawuliranga Ssuuna amaliridde okugenda ekiziba n'amutumira nti mugambe omukobwa anaagenda ekiziba bali muzze ebigere bye bikulembedde omutwe, naye bw'alidda nga mulamu ennyumba yange buntubizza ndigiyita mmanju. Wabula Kabaka Ssuuna II yamalirira okugenda ekiziba okutabaala Kattaba, era Ssuuna mukwanukula ebigambo bya Bisamiraki emmandwa ya Nnende, naye yamutumira nti mugambe Nnende nti bwe ndidda emmandwa eri bulwa gy'ezimba. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe, ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna w'ogeetagidde, ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2024. Bwe lwali bwe luti mu 1998 gy'emyaka 4 egyakayita, eyali kabwejungira wa Uganda People's Congress Dr. Apollo Milton Obore Opeto yafulumyawo ekiwandiiko eky'ekyama eri bamwoyo gwa Congress abalondo bemu ab'enkizo ku sayansi gwe balina okukozesa okuwangula okulonda kwa bonna okwali kubindabinda. Mu kiwandiiko kino Obote yayatulira bamwoyo gwa Congress nti balina okukimanya nti abantu ba Buganda baali bamukyawa nnyo, nga n'olwekyo talina ngeri yonna gy'ayinza kuwangulamu bululu bwa wano singa bamala akalulu kano ne bakata ne bakaleka kabeereka mazima na bwenkanya. Bwatyo mu kiwandiiko kye yateesa nti Abaganda babatiisetiise nnyo babakuumire mu kutya, nti n'ekirala yali awulira obulumi bungi naye ng'ate asazeewo akibagambe nti we kyetaagisiriza abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi abamu bakolebweko mu ngeri bo bennyini nti gye baali bategedde. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajjansi Progressive Secondary School eweza Kajjansi mailo 7 ku lw'entebe, essimu noti 7 noti 6 emu 6 emu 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 6. Gavumenti ya Zambia egadde ensalo zaayo zonna ne Democratic Republic of Congo okutangira obwegugungo obuli mu nsi eyo okusala ensalo buyingire munda mu Zambia mu ngeri ekinaakulya kijjo olaba ekiwalaata mu masega. Bannansi ba Democratic Republic of Congo bali mu wiiki ya kubiri nga beekaajanga ng'okwekalakaasa kuno okwafuukamu obwegugungo okwava ku gavumenti ya Congo okuwera okusubula ebyokunywa ebiweweza emimiro okuva emitala w'amayanja. Kaakano gavumenti ya Pulezidenti Hakainde Hichilema egamba nti ensalo za Zambia zonna essatu zeerina ne Congo yasazeewo ziggale okusobola okulaba nga
ekuuma obulamu obwaba Zambia n'ebyabwe kubanga bulijjo akajja obunaku kemanya ejjanzi teribuuka na nzige. Kyokka gavumenti ya Congo ekulemberwa President Chirombo Anthony Felix Tshisekedi egamba nti erimu kwogerezeganya ne ginnaye ya Zambia okulaba ng'ensalo ziggulwa mu bwangu, wakati mu Tshisekedi okulumiriza munne gwe yaddira Mbigere Kabange Joseph Kabila nti yakuma omuliro mu bantu bamwekajangire ng'alubirira okusuula gavumenti ye. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusi wako Supertech akuma kayamba motoka yu okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12 kuchikumi sako kukuma ingini ya yonga namu nobutafu wachika okuma nyabisinga woku baku 0 musambutane emu nyamu kaga 0 0 emubiri ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute Busabala abaku wabu kugumu vya engineering technology ne business kudaraja certificate ne diploma novela wanja ulo mukatare kebye milimu. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti omuntu okuba mu kiwuubaalo okumala ebbanga eggwanvu tekyanguya obwangu bw'omuntu okukubwa embeera musannyalaza ludda mu mubiri olwa eya stroke ng'embeera bw'etyo esinga kukosa basajja naddala eby'emyaka egigenderedde. Abayivu mu buto abayeeyanga bannaabwe abaalondo balanga okulaba ebidduka ebiyita nga babayimbira akayimba nti lolo bbaasi baamugaana nga 25 kitobba. Okunoonyereza okwaluno bakoleddeko Harvard School of Public Health mu America ne balondoola obulamu bw'abantu 8936. Ababangufu bagamba nti ekiwuubaalo ekitasalako ng'ogyeko okukosa enkola ey'obwongo era kirwaliza ddala omutima ne kikosa n'enkola ey'omutima eya bulijjo ng'ebiva mu kino gwe musaayi obutatambula bulungi mu mubiri olwo n'ekivaamu ky'ekisannyalalo stroke. Na muzigo okwetooloolera okunoonyereza kwa luno omumanyi Dr. Jaini Morgan wabula alabudde nti obutakola dduyiro okulya ennyo n'owuukuuka wamu n'okwekatankira ennyo omwenge ssaako okufuuweeta sigala obutasalako tinabyo mu kuleeta ekisanyalo ky'omubiri stroke bannaffe.